abamu mubadde wano jjo twakukoze jjo ekiro n'eleero naye ekisooka ku luwanga ne ttiimu ya security twagala kwebaza nnyo ba drivers aba graders ezo bakoze omulimu munene okuva jjo leero ekiro tebana bano okukyusa engoye katwagala kwebaza nnyo ki abasajja abo drivers omulimu gwe bakoze n'abasirikale baffe abamajje abapoliisi abakeesi abakoze omulimu munene okuva jjo paka kutuusa leero tebakyakola aba red cross n'abakuba ofisi ya prime minister naye bakoze omulimu munene aba kcca bona tubale nabo wano wenjogerera kati okuva jjo jjo twazudde oba twagjeyo emirongo 14 sofa leero twamaze okugjayo amini bana kati omugaate 18 omugaate 18 amanya gabantu getwagjeyo jjo waliwo omwami gwe bayita nasa tunabakufuna amanya gamalala waliwo nuwaru kironde samu kajubi medi mubiru sham muhammed alima nakulumbe nene yomusanvu mulikadetu yona ne omwana wa myezi 3 nga abadde mwana wa Fiona Kasule James Musoke Emmanuel Grace ono muwala wa Anna Maria Brenda Kauki Sharon abadde housemate ya Brenda Kakumbi Tifa leero twagjeyo Ntege Jessica Nantege Jessica Nalobega Esther bali ababiri tebana bakumpa amanya gaabwe tubagjeyo naye omulimu guno tukyagenda maaso tetugenda koma leero okusooka twagala kutuusa okusaasira kwaffe famule y'abagenzi ate twagala kugumya abantu naddala abafiiriddwa abantu baabwe wadde tonaba okulaba tetunaba kutuuka oba okugjayo omuntu totya tuweralikirira tolowooza nti omulimu gukomye leero nedda omulimu guno gukyagenda mumaaso tetujja kuvaawo wano paka nga tulabyeyo omuntu asembayo oba nga batuuze batugambye nti tewali omuntu wansi tewali omuntu akyali waki akyali wansi eyo naye omulimu gukyagenda mumaaso olina ebibuuzo buuza jjo baleete tulina graders mala nga tulinayo graders 3 naye kati tulina graders esukka 10 endala zipaakinze zirinda bulinzi anti oba bano bakooye bo bayingira kati ebikozesa tumaze okufuna ebikozesa tewali obuzibu gyetufunye kati ate leero abakoseddwa n'abo era bamenye ennyumba yaabwe abatalina ow'okusula gavumenti nga tuyita mu ofisi ya prime minister ne red cross bataddewo tent eri mu ssomero ya kiteezi Church of Uganda Primary School bataddewo tenti abantu abo bajja bakumirawo ofisi ya prime minister agenda kubawa emmere shelter oba tent
amazi KCC bagenda kuba wa sanitation ha sanitation mu Uganda byo byonjo no kulaba nti embeera tujja kuwayo security eringa temporary accommodation bateka okukola ki kugenda kifo ekyo mere weri bagamba nti oba okutandika okukaba nti enjala tuluma nedda bagenda bugenze eri ne bamawo emmere bali Afande, waliwo ekibuuzo kyesaba nti nakyo kiddemuko katono amazzi agabadde gava eri waggulu kati kino kigundi kigakiise bali abali eri waggulu nabo banakwatirwa neeri eri kiteredde singa tumalawa pulaani y'okugenda eri naye eyinza okulaba nti tuyinza okukyusa abamu bajagenda eri okukola eri side eri bali babiri bakakama tujja batukako tewali emirambo nagyo mingi eri naye tewali iyo bayamba So afande nga bw'olabamu guno omulimu okusinziira wano ndabye amaanyi mangi nnyo ge mutaddewo kuba ewasinze owabadde amaka amangi agasinga omulimu naye neeri eri babadde pulaani yaffe gyetulina tumalirize wano mukwateko eri so okusinziira ku mulimu oguli wano nga bw'olaba kuba bange muyino sima mpaka eri okusinziira nga bw'olaba leero mwaka jya emirambo ena olujoma gye kumi jo twajjeyo kumi na bana leero bana kumi na munaana wagati olowooza omulimu tegukendeddeemu omulimu tutandika butandisi tumanya nti tugenda kubeera wano yo emirambo ekyaliwo wansi tugenda kuvaawo wano paka tutuse ku mulambo esembayo ng'abantu bagamba nti kati bawedde buli omu afunye owuwe awo tujja eryoka tukole ki tuveewo wano abali eri abakaaba nti tebannafuna bantu ababiri bagumu oba omanya nti tunaba kufuna bate tunaba okutuusa ku muntu ere bakaka mutya tumweralikirira ati omulimu gugenda kukoma leero oba enkya nedda betuli wano paka nga tumanya nti paka ngaoli atugambye oba omuntu atugambye oba LC wano abantu ba wano batugamba nti kati tebakyaliyo ki muntu yena wansi awo yoka tukole ki tusituka ebyaffe tuddeyo ku barracks tutandika okukuma abantu afane ndabyeko ennyumba ezimenyeddwa obumenywa emotoka bisobole okufuna we biyita abantu abo omugenda bakompasetinga bamufunyemu bateeka okubateeka waliwo tent red cross ne office ya prime minister yetaddewo wali ku kiteezi kyakyo muganda primary school abantu abo abantu abo bonna abakoseddwa naabo ngeri naabo bamenyedde ennyumba zaabwe naabo tetunaba kubatuukirira oba okutuuka mu kifo waliwo abantu naola eyongeeyo bale tubasabye mu buwombefu bagende mu ki tenti nga banonya okugenda kubanga red cross office ya prime minister bagenda kuba wa tenti emmere mazzi tubadde twongerako ne kansala atwala ekitundu kyo agambye nti ekintu ekyo nga bwe kyabunduse beeraliikirivu nti kyavuddeko paati endala yandiddamu neeyiika naye amayumba gano okusaba abantu mu buwombefu bave mumayumba obadde kyemuliko wano mwagala basooke baveemu bagende bafune awalala eri seefu naye mu kiseera kino tente eri wali waggulu atalina wadda asooka adde mu tente kubanga buli kimu buli kitegera kubeerayo mmere biki medical facilities obujanjabi obukuumi kati tewali okutya waliwo essuubi lyakasasiro neno okuggyewaawo mu kitundu kino minisita bakesisiye mayor
ne team ye executive director muhinzo kubabuze buze bade nsaba busagira kuwonde wali aine kibuze iyo cyagaruka kubuza afande cyesimubuziza afande kenandi yagadde okumanya abantu bano bali balabuddwa ko before ngensonge no tennaba okubanga ngabakulembeze obanga state council bandi baddenga bategeera obanga bamanya dangers nge nga tezinaba kubeera nga zero kutinga mu kitundu ekibuuzo ekyo nange badde nsaba mu buwongo obuze aba KCC kubanga it's their responsibility wadde ebintu biri wano mu Wakiso district naye it's their facility oba their property za KCC. Oli aine ekibuuzo omulala? Eyo eringa temporary relocation okubeera mu kiseera mu kiseera waafuba omuntu afunye ogenda ajja kuva mu tenti oba alaba nti mbeera esagala kuliira ebintu ate tosobola mu tenti onoonya ogenda maliza. No, Xavier, you're telling me I'm not here, Marugunya. Oh, when you're